kitalo nnyo ekigenda maaso mu kibiina kya National Unity Platform naye ng'ate nkwebazaako gwe wenna ak'ensuso gwe n'omulungi gy'osinzira okuba ng'olaba video n'omukolo Bajo Clear Process Alfonso yavudde n'alaga obwennyamivu ku bigenda maaso mu kibiina kya National Unity Platform ate ng'essaawa eno twetusingira ddala okwetaaga obumu okusobola okulwanyisa nnakyemali 2026 okusinziira ku Bajo yatutegeezezzaako nti Muhoozi bino byagenze maaso kubanga atalaga enduulu emukubirwa abantu okungwana nti kino kijja kuba kimuyambako ku bakalulu fresh and clean wano we yasinzidde n'agamba nti mba ab'ekibiina kya opposition eno yesaya mukubanga mwegatta mulwanyise nnakyemalira mulwanyise ebikolwa ebyo kwegamba mu kifo ky'okweyuzayuza n'okudda mu ntalo ezitabayamba muveeyo okubanga mulwanyise ebigenda maaso nze Bajo events omusajja akuze mu myaka ngenda kweza myaka 3-5 buli lwemba nina ekinyiga nzija nenkyogera seetiririra oli waddembe okunkyawa nga njogera amazima kuba abasirusiru bangi mbayamba genda mu nsi nsuubize babaloga babaloga kwasama babaloga butoletole babaloga bugwagwa naye nze nja kuba malamu obusiru nja basomesanga ku mpaka abayiga muyige era temunda banga wano muloza nti nyumirwa nnyo okukola nga bividiyo bino wabaawo ekiba kintudde ku mutima nenkaaba kuba ensi yange ne mmanya nti mulimu gwange okulaba nga ntaasa abawumba tuutu mbasomesa ekiri e Masaka mukirabye munnankyukakyuka yenna nga wakoowa jjo n'omuhoozi nga Bajo events kuba nkiddamu nkyogera ku kamera wano bandi mulamu bandi mufu Pulezidenti Museveni mu kika ekyo yasembye ofuga eggwanga ebbanga epanvu tewali wamulala amuddira mu bigere n'alifuga era nze Bajo okukkiriza jjo n'omuhoozi okunfuga ndiba nawanganguka Zambia ndiba nagenda Congo kuba sagala kubeera mu America babonaabona sagala Canada njagala African country because I'm a true son of African country. Kati abantu abalabye ekiri e Masaka nga ddala oyagala enkyukakyuka ku mutima enduulu boda boda tebikusigulanga osabanga mukama emmeeme ye enduulu population boda boda bana abantu balamu bannayuganda magoma gavugira aliwo ali ku fomu gwe bagoberera enduulu ne audience bakola nkole wabula strategy enkola yere gy'oba okulembezanga mu bwongobo strategy ejjako Museveni ne government ye amanga the opposition people sifa yobo oli weni ali mukwabe ni ali mumunyigirizibwa oba oli FDC oba oli wa DP oba oli wa NUP tuina kuba na strategy era tunemeddwa okuyiga mu history n'ebyafayo nti Museveni yali agenda okujjako oboti yatandika n'abantu 27 niwe aba abantu 10 nga siguno onduluza aba boda boda kubenjala ebalume sawa yonnaabo abagoberera aliko kola convoy inangu wenkola convoy ibangoberera mubalabi e Masaka kubanga e Masaka gwe mutima gwa opposition bana abasajja balina olukwera okubba akalulu nga bakulaga nti bwe bagendanga e Masaka bwe bagendanga eggulu bwe bagendanga wa bafunanga numbers numbers ezo zatulonda kwati tugenda kola ensobi tudde mu kalulu k'omusajja ono atubbe bina bye mulaba bakola biri strategically planet kakati nkubiriza balida bo opposition mwena watale kwawula mu kibiina kya bufuzi ddala we munakkiriza tunakkiriza si we munakkiriza wala tunakkiriza ensi yafugenda bweti abasajja nga baginyaga misana abasajja nga beteekateeka misana ffe tuli mu butalotalo obw'ekisirusiru tuli mu kwewalana emmundu zaffe kuvuma kati ne bwonvuma ddaba agaviiri sigasalanga ddaba guface gulinga gobota kati nvaako kinze Bajo tukyuse strategy tukyuse obwongo tuve mu bintu by'okuvuma aba tukole strategy tuba tuli serious posi nga twajja kola views ku Facebook na TikTok twajja kola nga live n'ofuna views emitwalo ebiri omutwalo gumu zotagenda converting mu supermarket ogule boda views tebazi converting kugula mmere naye obanga oyina obulumi bwa Bajo ku mutima nti that we need a change enkyukakyuka tuve mu politics wa kabampane tudde mu politics wa strategy tukoze tutyo okulaba nga bana abasajja tubajjako obuyinza nga bannayuganda nga twegasse wamu zino entalo Museveni aziteka nti muvumenye abantu oba mwekubeekube nnyo yayiseewo omwana we ne agenda ze bino bye tulimu kati Pulezidenti Museveni byayagala byanyumirwa mulabye enamba ze Rukaya mulabye enamba ze Masaka babala bo bataddemu buli kimu bakikoze bataddemu sente nyingi bataddemu emmere bataddemu buli kya busiru bote bibakwata kasaba fula numbers kuba nabbira obululu
bine kati bijja mu struggle ya bajjo ba ya chako chibiteke mu okwagala omutima ne gwanga lya fenti tulete chuka chuka nga naba abantu abagoberera abantu olw'emmere n'abantu abagoberera abantu olwa numbers tubakolerawo strategy bajja mu bwavu webonyabonya abantu abagoberera babadamu banaku jibasubire subi nenga nabo tubanyoma nti ekizibu ky'opposition tunyoma nnyo Museveni. Do we underrate that man? Kwanga atureka netuvuma, netuwe yuza, nogenda ku radio n'omuvuma, netuwe kuba, nga ye AYISE awafuga. Kati omuntu n'omuvuma nti olinga omulambo, simanyi n'owemula, nga yali mu ntebe, yayina talina ky'avaako. Kuba okuvuma si ye mizayiro ze tulina. Okuvuma si ye mundu. Okuvuma obuzungu bwonna obwali buzotuyamba mu struggle bwali bufere. Buli bwali bumbega bwa CIA, buli muntu gwe twakatako mufere. Kakati bannayuganda tumanye ennaku ngafu bannansi. Twejjemu obukyayi n'obuteyagaliza mu mutima tukole wanu strategy nga ya kwagala ggwanga lyaffe kukyuka abasajja batunyaga eggwanga misana babo bali Masaka mu Balaba nebaza abasoga muli Kitole abanorthana muli Kitole abanyankole muli Kitole naye ffe ebiganda kanekube n'empi ffe ebiganda tuli biseru ebiganda baatuloga ebiganda tuliko lubaali ebiganda tuli bitoletole ebiganda tuli biwumba tutu akavuyo konna katandikira wano Buganda kuba Buganda gwe mutima gwa Uganda ebiganda tuliyagaliza ddi ne tugamba Omuganda akikwate mu etaano obasoka bakwate mu etaano abanyanko abagundi abanozana bakwate mu etaano tuli mu ntalo tuli mu kwevu mavuma tuli mu kweruma ebyo bakole Masaka biri strategically planned bagenda kubba akalunupe jafuna ababaka abiri Chagulanyi wa jamu wa 20% singa tukolezu vina tugenda mkaluru kabwe. Zakaluru kabwe Museveni silika hii ingira. Munga ambao kwe simbao siliye simbao. Mwoni ndawa kubalo tinga Museveni siye president. Echinatute kamutwe. Nasiga za kujia kubaso mesa. Kujia kubala ganti enduru. Opposition eri so excited ni enduru. Kasava kubile enduru boda boda ne baba kubila jambo. Tebizijia kwa Museveni. Na ugambia Museveni ya gena musiko. Na abantu habili musambu. Tia gena na bana Uganda bonna. Bamuma mwagala kujja kwa musajja leka wabewo strategy eyeche amegindo okumujja konga si anduru na comedy tuino okwejja mu okuchamuka okwejja mu butayagaliza okwejja mu politics wa kabampane politics wa views ne comment okolemo fule ebivuma nobo ovuma omuntu tayina kyaenza kuchukako wabula strategy okwagala ensi iyo okwagala enchuka chuka okusomesa abantu nti n'omusajja afuze ebyeggwanga ne mutabanyi we yagenda kuliba kyekigendo tuyamba okuva mu ntata gye tulimu naye obwavu obwavu bulinga obwavu omuntu omwavu avugi kamangu katabe Masaka bafunye emitwalo gy'abantu lwa bwavu kwabaga katubavu waze tubafuge naye tulyenunula tutya ntuva mu mbeera eno embi gye tulimu bannayuganda nga tukyali baana bato nga tukyayasaamirira nga tuli mu kuvuma buli omu yanyiza munnamusonyiwe Zaburi gwe nanyiza ansonyiwa. Tutusoka tuteke Uganda kumutuma tulete nchuka chuka. His Excellency Bobi wenobo ina baku nyiza basonyiwe. Mpugo baba baku nyiza sonyiwa. Mutunulia banuba na Uganda babo na abo na. Tupe mkulaga amanyi nentaro. Tude kugulauli tuyambe Uganda tujinonule. Twejemu yungo tumaini tukolida katonda. Bulilo ingira musitula bongo ingi demuru wakabampane views na comment. Toi inacho yungiza kukola kubanga bulisawo ya gada baku wane. Bure yanyiza munnenga dalo oru opposition oyagala Uganda ve mikono jaba sibira mubwede mu mikono jabantu toyina kuwala na masiki ni munno muri bonna muri bukoko te munatoka je mulaga muri mukoye walana mohozi huyo katakata nisoguze kirozo bana Uganda ti agenda kubafuga bana Uganda bantu bakusigula nga go opposition ngo ina masanyalaze aga masanyalaze buli omuya gayina gagenda wabula fa ku kintu nti mkoze enti ali za utso kuba kulembera no bakoze so bulungi buli oba ne following nendo ne boda zikule mokoze se kya magezi mukato na mugulu biwe jusa ngo kadi nga Museveni alimede montebe sigenda kuogera nnyo nsaba bana Uganda mwena muderi mukama mumanyente ne nsije mutunze mikono ja Muhoozi esije mutunze mikono ja Museveni tuze mu ntalo tuze mu kwevuma kuwemula mufiche gama tujeko tutiyo musajjo ono sigenda kuogera bingi.